Yes bamekwana ate no video katugitandike bwe tuti nga njagala okubategeeza nti covid yakomyewo. Covid yakomyewo. Tandika okwambala masiki. Bw'olaba omuntu akolola mulwadde ebyotategeera afeekeera ayina ssenyiga mubeere wala. Mbadde nfunako abaana awo mu comment section nga bansaba tulagire ku ddagala lya covid mu nnaku eziyiseeko emabega. Kati nze nga sibitwala nga kikulu. Naye okutuusa we nafunye omwana omukyala yazze n'angamba nti ekituufu kiri nti ewaka wendi bonna balwadde ba covid. Bonna nga Kadaama ne baba be batannabakwatibwa covid. Alaba ewaka bonna balwadde bonna tebava mu buliri bayiika eminyira giyiika buyiisi gitulukuka. Ekisinga okwasa ennaku nti Kadaama tebaamugambye. Era ekyalabudde Kadaama kwe yategeredde nti ewaka bonna balwadde ba covid ng'alaba baba atandise okuteekako masiki. Baba yayawudde ekisenge ne mama n'asigala mu kisenge, baba n'adda mu ddiiro waasula. Kati ate ng'alaba baba ateekako masiki. N'agamba bano wendi ekibaluma mbadde mmanyi ssenyiga na misujja kumbe covid. Abantu abo bemukolera balinga batemu. Ye bw'akwatibwa ayagala naawe oba Kadaama obeera affected. Naawe okwatibwe. Tebaalabudde Kadaama kumugamba mukazi wattu nti oba yeeyambeko munnanga atandika okweprotectinga wa baasirise. Kati njagala okubalagirako ku bintu by'osobola okufumbako n'onywako ebigenda okuyamba ku covid. Ebintu bino byannyambako ku covid mu 2022 ya 2022 awo ng'atandika. We nali nkolera bagenda otukebera nga ffenna nga tukwatiddwa. Naye ebintu bye nnafumba bye nnanywa ndooza nemmiririrako ne ka Panadol ne kivitamiini C bwentyo n'entambuza obulamu n'empona. Ogenda kufuna enniimu. Ogenda kusooka onfunire entangawuuzi oba eya pawuda oba eno eyaffe eya bulijjo. Entangawuuzi eyo ogenda kugikoonakoona webanga yino eya bulijjo etali ya pawuda. Gikoonekoone ogiteeke mu kasepiki oteekemu amazzi. Then osaliisaliremu galiki. Ogenda kutokosa ebintu ebyo eddakiika nga 15. Bw'omala obitokosa leeta enniimu. Ebintu bino ffenna tubimanyi. Leeta enniimu. Enniimu eyo gisaleesalemu gisuule mu bino ebintu by'otokosezza. Ddamu obitokoseeko eddakiika endala 5 omale obiggyeko omuliro. Ogenda kunywa ebintu bino nga bibuguma. Bigenda kuyamba ku covid, biyamba ne ku ssenyiga. Ebyo ebintu bye nkugambye bye byamponya covid. Nemmiririrako ne Panadol ndooza n'enteekerako ne kivitamiini C bye nakozesa n'empona. Nga bumanyi nti abantu betukolera bo tebafaayo ku mukozi. Kati gwe bw'oteefaako okakkana ng'oluzinza obulamu bwo. Kati bamikwano mwefeeko. Olaba ewaka w'oli nga batandise ofeekera balwadde bonna balwadde obanga waliwo omulwadde mukwano bino ebintu byeyambise nnyo. Ate making sure jjukira bano abantu bakwata bitishu ne babinyizaamu n'asuula waasudde wonna. Kati gw'olonda n'engalo making sure oba tewali gloves yambala akaveera. Olyoka otandika okuŋŋaanya bino bitishu bye basuulasuula. Olyoka obisse mu dustbin. Ate making sure nti buli ssaawa banga onaaba engalo zo ne sabbuuni. Tokwatakwata ku mumwa, teweekwatakwata ku nnyindo nga tomaze kunaaba ngalo. Naaba engalo buli kaseera ne sabbuuni banga onaaba engalo. We protecting. Obulamu bwo kintu kikulu nnyo. Abantu bemukolera tebaagala kumanya. Ekyo kye nnyinza okubanga munnanga ate mbagamba. Covid yakomyewo. Ate ali mu mawanga g'Abawarabu kikambwe. Simanyi oba wano mu Kampala yatuuse naye mu mawanga g'Abawarabu kikambwe. Nze comment mbadde nziraba naye nga ndowooza just nga sibifaako nnyo okutuusa we nafunye omukyala eyazze mu inbox yange ku WhatsApp n'angamba ewaka wendi abaawaka bonna balwadde bonna naye ekisinza okunnuma
ti balwadde ba covid ate nze tebaŋŋambye. Bw'onoolwala bagenda kuba nti bakusosola, kyokka ate bo balwala olina okusigala ng'obaweereza kubanga baagala nawe okwatibwe. So baddiya twebereremu kyenyinza okuba nga mbagamba ate olunaku olwaleero. Awo badde mulabe mulungi nnyo okuva gye twatandikidde mpaka okutuusa ate wano wetukomekereza akavidiyo kaffe. Gwe wenna nkusaba nga gwe mundu gwo ogusoose okuba nti otweyungako oba nga otuuka ku channel yange, konirako awo kagambo subscribe wansi wa vidiyo eno. Ate era vidiyo eno bw'ogimpeera ne ka like, mukwano obeera tokoze bubi. Mukama bankuumire nnyo, mubeere bulungi, musibe bulungi, mweraba.